Zula mazima no kuchana fanzula mazima express nduma ukakare the unblog ba guy the guy that your mama ondi abauta tuna mtu sokola Derek wetu yatoka tusoe kukuta na baraka baraka bisa abantu abali Oman abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan Kuwait we love you so much abantu abali Bahrain we love you so much abali wherever you watch us from we love you so much yeah man banga yo manyi twali twabula twali twabula ngumirimu bintu bya private bintu twalaganya nera twali twabagamba twalaganya tena aliko mulwadde atena Derek nabo mulwadde atenga bintu mirimu eji bananga abantu abagale bintu bya private atebirika bibiri na kasente zimbabulira bibirika kasente akanji okitegera kati omuchala huyo mulaba yajja mupati ngabo mwala mpati wantu taina wadde 10 mwana yabulo okuva mwaka gumwe mabega you know police yalinge mubuza abuza tojja musaba sente because sente abadazi koze sazona nawo musasira okitegera kati obo ino kwe kubira ku side area ya private because yeri kaka sente akawera ku otherwise naye tena ino tuino kuchukua saganya barabara kabisa. Other, we love you so much. Mwena mwena bali mwana mu Uganda. Bali waluri. Nga nupwe gula offices. Mukulike yo nyo. Gonde yangu ya tukubye walafe. Abe nyaremu. Tokanza bannange mchene unya. Abantu be nyaremu laba tibaswala. Na laba muganda wange Calvin. Nga akola akantu. Ngolaba bakomishoni nge kizimbe chenga na kwechiti. Nega kati batu wadde wechi batabaga batabaja kira tebaja kiraga ya olulu baso kogana nupo batabaja kiraga yo asonga bali ya senti nenga ba mukama katonda nupo chichi cholisa ogundi enyare ani bloka ba bumani yare bali ya semereje ne chichi onse wali ibintu byoza enyare mbiyateka mu bantu katinga bino byeteka mu ku kisawe ntebe ntino uli kadama afuluma bachimufuira Chitegeza kibina gundi ofisi ze kibina siza muntu kijukizo ngabwo ogenda ku kisaa wenti no jakusangawo ekifananya cha Ferguson babona abawangulira manyi ebikopo osange abasambi bonna bali abamanyi okitegera that's you know seriously nupwe ine kintu kyekoze ngate ebina bira kibikola kirungi nyo nti bo tunulira kibina ari kitona ye ate kya kisinge kitebe kirungi bwe kiri okitegede because FDC wali Why ya gule odala? Sisubira. Tujabuza gondo mukwano gondo birigwa. Njakubuza ko birigwa. Oba o FDC wenyini. Naye enti NRM. Nali njagala no jipangisa wano mu compound yange. Obutebe gundi atula wali, kanunda ba Museveni nga atudali ku kifunfugu. Ngabatisa se bati olujja lwange lunene okusinga ofisi zaabo. Kati ateka ti guni ba tango doi mutekeri mu so ndaka jala muli. Gundi uyo yabalangide. Lesi gente takaba bali. Ngwechinana. Otherwise, esimu jena mkubira katini nyo Derek agenda kuombia kwa kituwa kwa mempatu wa buwe chiti kukuli sisawa zikwate shuza ngumana sana mureta nye mugamba mwana mugani kati wakuli sina kwate simu la mkubira so mwaya mkubira na gamba ngumana wa ndende sitawa sibenda mungu wadikiro yunga mutika kutemi nkubi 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 kati omisa jori na ntandi mbeulira kati kati ya natuko warere ni kati ya mbukupera wanyangu wakumangu
bino bintu bya si kati byose niwe mukama gatunda ndakumbo okay awo tugenda kutangira party 2 party 2 twage na mumaso nganjagala nyo kumanya bichi omujja byayogera because omuchalo ono yayingira mu makango ono mwali atono yaino mwana ono majiderike ebintu bine byewunyisa tifebo ngabo tubera abo mukwana ababiri tukola ku mulimu gwegumu obo manyi mukazi wange bamanyi mukazi wo atene bakazi bafe baba bemanyi kati ate mukazi wange nava wendi nafumbi bwagwe obo ntegede kati mukazi wange nanoba mukazi wange bwanoba wotegede atena mukazi wo nanoba mukazi wange bafumbi rogwe mukazi wo nanoba atenange ne mwagala ne puwanyi siganya cha toka ko kumsajjo olio ani Rashida yiti rugero Rashida atena rugero lunyimya so kati bwolaba abantu bano ye katemba gwe balimu eche unyisa ono muchale ngabo woda mpatu 1 era abantu babiwulira omuchale ono yabuliwa ko mwana alumiriza nto oli mujjawe nebawe beba ino mwana we muja yali muja woli neba ono yali ex husband beba ino mwana we chukenya jukira mwana wa muja wa toli alino uno ono ya mukuma ya muina ya muina ya mukume waka because aline bawono obotegede kati jukira noona olwalo agwa mwaka nyege nyege eranga bagenda okunyenyura nagambo banange nzito wabwe because beba ino wangi kati echo omuntu yenna ngate mukazi kisobola omugira sawa yonna jukira ate babera bevuma lumwa ajja kuva ku simu nga yevumye ne mama wonu ajja kola iki kyamu because jukira no wal amanyi bali beba kola ki mwina otherwise let's go to the show ngenda basi bulira awo ngenda basi bulira ngenda basi bulira ngenda baga ali eri misho ngenda kati waliwo mchala alaba nezula amazima yangambye nti era ku story ye mwino je tuliko nti omwana we okube ne etonye na kuzino ya drone zao mukachirao mukachiro tegeddeo ni paka kati ya bachano nyo mwana achabuze omulamu gubuze baina sen ngende mwite ezicho kuzite era ngumwe ngena gwe lko omulamu gubu owola just baina sentiment baina enti Mama, kitufu wayagala bawonu ngona ali mu maka mukolo uma nonsobyo era ba walio kimanyi tuno no mukazi woli nga bawo bamekwano ne bawo nzo yo muchala omwami Jafari nga nchabere wa Jafa kitufu nagenda yewe nga ndi buto andi ngo manyi ba mukazi wonu we nakimanya olwo lunaku lwe nagenda lwali omulundi ogu ngamba wayagala bawe ngona akyali mu makanja gala twogera amazima mazima eh nayagala bawe nga akyali mu maka nze mukwagalana ne bawe nali nanobe wa Jafari
Nze mbuza. Wayagala na nebawe ngona achari mumaka. Mukulu umalunzo mami mkunkwana na mbuza mkazi wali ata nangamba baya ukanada. Okay. Walio rede ngomanyono kuduka walio rede omanyi Jafari. O Jafari kwa yakutu alugulobu goi. Oredo walio manyu wa mkwano kwa Jafari. Luacho mkwano kwa Jafari kwa yali akukwana bao. Sawa zino. Luwaki tewagenda kwa uonu kuduko kumubuzo wai. Ama chitufu mchali ne bao. Because mkwano. Oredo walio chimanyi ntino Jafari. Yali uonu yali mkwano kwa Jafari bao. Ola mkuluma. Inzo msajyo yu mkwana. Yangamba baya ukana no mchala. Atenza nisibela angako mkwano gwe. Chengamba. Ono redo walio manyu wakorela. Chitufu. Ngato chimanyu ono Jafari yali mkwano kwa bao kati. Sibwa chiri? Bwe chiri. Luwaji towafayo gamba, mwali ba mikuwa no mwembi, ne ba wangoli gwetuwa ya ukana na ye. Ne mukazi wo manyu wakolera. Kansoke nange nonyireze konda be, oba mukazi ono. Echo kubiri, bwa mutu kutuko kutuwa la mnyumba. No chizula antina achari ne mukazi we. Luwaji wale merako. Nta sigenda ngako munyumba ye kubanze munyumba wenava Omani, twatukira mu kipangisa. Aha kate nyumba je mulimu. Kati wetwa bela mu kipangisa omusajja na ngamba. Oli ya nobadda. Lwaki mpangise nyumba nge nyumba yanga amaka gange gali. Bo wali Omani wa musindikira ko ko message njaga loyogira mazima. Ekitufu kiri na ye yansindikira nga mvuma ndoze namba yange. Muziza. Okakasa? Yes, nkakasa. Enamba nga ya. Zina message zina. As simple as that, you know, a message zilete. Oyo mchala yali alina mukwano gwe. Mukwano gwe yali mvumi si mulwadde. Ngabuli mva ku mirimu gy'omuwala bosanga message nga kikumi ku simu yange nga bavuma. Hati chembuzo ona agamba yali tamanyi ntino yagala bawe. Yani badda kuvuma ati ngono yali tanachizu ola ntino yagala bawe. Entalo zawe simu yanga laika yajija mu namba okay. Ya ba. Kati mbuza. Go watuko genda Omani nga mwekwana ne bawono kitegeza nga mwekwana da. Yes, nze mukugenda Omani. Mwali mwekwana da bawono. Nali nabigobako. Kati nali nze kabalagale wa mama wange. In fact nga biwedde ngenze kabalaga sibula mama. Bawoyo we yajira ku mudala gwa mama wange. Nali namwerabira namwerabira namuita Medi. Kuba nali namukwano gwanga ayo chabunya mabali bamuita Medi. Nemuita Medi ogamba chinangamba asinze Medi. Wagenda kusibula mama waita ubanga kino nogenda nogendo mani. Yali wiki kuba nali ngenze. Kati mu wiki eyo ne wekwana ne bawono ne mukiriziganya no tuko genda Omani nga mumaze okukiriziganya ne bawono. Mu wiki eyo wena gendiri wa mama oyo musajja najja na nemuita Medi bichi. No na kukwana. Nankwana. Mu wiki emweyo nabanga oredda akukwanye. No gendo Omani nga mukiriziganyizo rede mukuru umaru mu wiki eyo ninya twasigala tuogereziganya ku simu okay kati mwe bamutuka nga nomonga mwogereziganya eri ku simu bwotu ukeri ono natandika kuwereziga manyi message nga mwevuma lwaki tewe kuba mutima no gambo why ono mukazi achali ne bawe orede ate bawe mumanyi yali mukwano gwa bawange. No mukazi ono naye mumanyi nali mulabyeko bo mulundi gumo obwe biri lwaki teweesonyiwa bawe mukuru Medi ebyo bibaawo andi kati omanyi lwaki njo bino byo nambibuuza because eyinza okubanga yensibuko y'amaziga kati nga eyinza okubanga bino byo nabye tulimu gwobirabanga ebibaawo oyinza okulabanga bino byo nabye tololerawo kankulumye kanumye ono kanawe kanumye ono wankola kino gwe tulaba nti nno kinza okubanga yensibuko y'ebyo byonna kituufu naye ebyo bibaawo kuba twasigala tuwogerezeganya kati ndozo omukyala n'abiraba ku simu y'omwana. Lwaki mwami tewamwesonywa n'ogambo waayi tubadde tetunnagenda ko wala because nze ntunuulira waliwo kyonnimba Medi wagenda okuva eno okay wagenda okuva eno nga bawo ono maze okwebakakoko naye nali sinnaba kati lwali watuuka eri n'olaba bino byonna ng'akyali ne mukazi we lwaki tewamwesonywa. Ah, mkuru Medi fa abakazi batulimba bulimbi. Byaliwo ne twevuma ne omwami nga mubuuza Moze o mukazi wa akyaliyo nga yagamba nze nayawukana. Oredde yali oredde wali olabye oredde nakavuyo. Kati oredde ono mukazi munno. Oredde wali osobola okwogeza n'olaba nti nno
achali ne ba. Orede wali omumanyi singa oli mbuto mulabanga ko obanga omuntu bwakuvumanga tomusinga nako. Orede mwali konga omanyi tinu mwali mwogeddeko ba omukwano gwa bawoli ekitegeza nawo mukazi wono ba mukazi muba obontegedde nti wakiyingira mu kintu nze kyetunula ndi wayingira mu kintu ng'oredde omanyi ate n'omuntu gw'oyingira omumanyi nze ndabanga yensibuko ya bino byonna ni mama gunde nyawe kakati mukwano olowooza kati bino byonna byaliwo olowooza tukoze tutya okufuna nisha ona chakuweleza meseji nga kufuma nje meseji njiri na nizaba tangu meloreda kondero wakuma siri mtu waku nyomba nga buri wandu uzo mwana ndikila meseji na ndamba na uo damu kulanga mula mbongi nda mutakatiwa chofumba mumaka vili no mga mono mga gara ni mga vana imbuze nana vishu wa eranga nesika waziru kanda mama dezi wa daga gamba tuwe mkazi uliru wachi sinivu akuliki ayogira chivu vili nga ndikila meseji Nga gamba no mwana ona wagenda kumutta. No mwana agenda mutta byono mbiri na mushimu. Ne wakwandi muchara mugulikiriza na mefe yo ne sigize nanzirina. Yagamba ngenda mutta nkoze dagara lwati ne mubera no wamwe mazimwe ngo wange yabura. Byono byona bisindikira mu message yo muchara. Kati bino lwacho byogera tola bambwa sabula because sato ku police ne bikusiba nina ensonga lwachi mbiyogera omuchalo yo owe namugamba andi kati olaba maka abiri yakubira ba owulira mwami mwami namugamba nti yanda byenga mpo omwana wo butwa omwana gwenda bilira nganze mbuli twa mbona yamulabira mulabiddewa mbu mukama yamulaze ngampo omwana wo butwa era omusajja yali kumulimo nankubira simu Nangamba mama pule, ekitufu omwana olinache wa muwadde, obulumi bwanuma ku mutima na kaba amaziga. Nga ndi mu bulumi bwakunoonya mwana, boba ntaddeka akazitaako waabwe omulamu ali wano gwe ndi kulabirira. Anti kakati olaba bino byoyogera kati n'oli omwana asobola ofuna obuzibu. Anti kati ayinza ofuna, anti ayinza ofuna obuzibu. Tomanyi obulamu bw'omuntu, omuntu akera ku machanga alwadde afudde. Ne bannajjayo message n'agamba wuno yagamba okuwa omwana wange obutwa. Watola mambo chisobola kuvira ko atengoli toyina boba we defending ira oyo mchala yante kaka kazi to mwana ange nga abuze byo nabye yeyogeza ma nya mama kati atuna akazi toke wa muteka kongo mwana wa abuze kali kache ndo mchala yesogera nga naye wa gena kunoro kuvuli denebe chusara jaji nona yama nyimu bwa mubuli wo mchala garana nongo mude we yarasubira nga yangamba ene nyumba nayo kugamba wote wangamba ne sarao business nenge sonyo wanga muganga yaliji ipari tubera ngatibane yiba ngusinga kabrela kwa itire wanga nde nenge sonyo dad business na kirikayo yevayo ndo mali yembera jina itamulikana ya mali mama please nkubuze mama please ona ka kubuze kati tuchimale njora boyo kirimo nanga ko wajinore na kunoro musiku banga ko kusimuye era bwenda okuba Kukubiyo musaja ni mugambo mwana aliyacha natuka wakana mumpa nende kira no mwana Mba mlimo mwezi wa mwezi ndi mika Kukwa wana mwe mwana Naka muku ugira na hili nende ya Kaya narama nga jisi kiza nenda sindi kira mwezi ndi mwezi wako Niyo nga wanta alika kukubira nge mchara mwezi wa mwana wena muku ugira nata kwa atako Kukubiyo musaja musaja nalu andamu mwana antuchi waka jinsi mwiki ili wedi Kata kata sitoka mkeka kucha Mbukifu mwa mama gezi ndo mkarino mwana wa shira na hii ya msulisa ya mwadari ya Sikuwa mkeka kwa kazi tu Wava kucho gamba ba wa mbu wa ndavye ngampu mwana obutwa Nana yoyo na hii kati gira vite jivide plani ya mbi mkanga panda lukini ya nari kanga Iye o gamba nti nakule mesi ya business yo nalini nyeko ku business yo
Mama please, amazimu ugamanyi na wawu mwana wangi wali. Uchiulida. Ujuki alu wangu kubile simu na mungu amba mbwe chande tamakaka anchilave. Mama please, mama please. Wangi. Kakati. Nzengari jenko la kunsonga zombade njaga na Justin mbele wakati wa mwe. Josine saidi wabula nze chenja gala mwana. Kakati. Mwoyi nambu wali nakulu wa muku vile simu no mu gamba antinu chakule itamu makaku uchirabi. Mwoyi nangala mwila isuja vyega na kukulaya isunga. Mwetukwara wana muku vila, mwetukwari ila kicha yombadana na inga yobiranga asiri kiri gamba. Na mu gamba chikamba chumu ni mu gamba malika gonga aliza. Yemi kiribe miaka abiri na ujaga kara, wachi wana mu gamba. Mwasinzi ila kucho mu gamba hivyo. Awo ticha yomba taranga siri kila zile sejinga angamba ndini sikiri ule kabadezi gabere mnyumba asuma hili chile ya siri kila angamba mesiri ye mkamba na yori mkazo mdina na angamba bebao ya buko wa orikazi tukuru suma hili chile orima sikira angamba hili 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 zue ngarega kwa nilu ganda wenda bambuma nemba gambi ya wala ye mungka vya nangamba wati kwenye lwanda mbeto gende wa mweno tuzile no siya kwa weba kyo ogira mkubuza mama play sako lide kwa haa Wena umi nangu umurumi yungonga mpeza sinesi biyeji kuzana inande ni mugamba na ya maziga gunga vya nangu ni mkaze jaka kaba Mwishu na mugamba na hindi sasi vila tawai na mkorejiyo wati na mugamba na hindi uliki kakumu kazi umura uliki kufungi ya mkazi umura nilangu kazi ya maziga nilangu siri na chungu kuzura rangu umusiri na yu umura rarigu kazi ya wishu na mugamba Kati mbabu umaya bakazi ya kwariti yungada na weli Na yengu ya kumiri ya nebge kaba kati wakila ya garafu waka kusiri kiyoka Mani nebge wato mwono iriza nebge na chusa ndarani na chusa ya nila rukini Inga nyo iriza mamikwane jange duki labo na ya rara mani Kwa chobo nyo nyezo mchalo? Eshekeza kwa tomu nyo nyanga kwa yaya kunonya? Ili nyo nyanga kuwa denoru na kunonya mungu nyo iriza gini faa kusimu nyo nyanga Enora inova ya kumeka jinaga chusa na inga kwa nyo na jikuna watu watakuwe simu ya musaja Buzo musajja, buzo musajja, ya mukoracha okumuwe namba ya angajifuni. Nino ni nini ni mpya. Mwacho mchalo kumu na mweza kunyo. Mkulu uma, mchala choino kumanya bigambo binji. Atanza nini bigambo bitini? Mbuza, mchalo ono guwa musegwe nambe no ya kusoka kusindiki na mesajio baguwa munu unya. Nambe no najifuni wa mwana abuzi. Ejiye, ya gamba mbu munonya. Najifuna nambe ebuzi, mwumana angabuzi. Kwe kufuna namba ni mkubira. Katikuwa mkubira, wayogerango yomba wa mwebuza kwa ngabuza mkazi munontino mkwataga ni mulavenga mfuno umana. Na yogeranga mbuza nga mzadi munange. Kubawe na mbuza ya ngamba anti, ebi ntwe vyo. Bawo mwoze ya nkubideko ye bafi na ngamba mbu simanyo mwana wane ibali wakana akabuze wano akazanyane pleizi ne ngamba mwoze gwensula na ye omwana wanga ata mwanjula ati wono mbu akana kane iba akabuze ono bo ya ono ogundi bo ono bo ya kukubile wate bo ya kugamba ma ya kukubile ya kukubile ya kukubile Nemubuzo mwana liyake na ngamba siri waneno mune wa prezi ya buze. Nangamba mune wa prezi ya buze. Na yote chongo ngera mamasu kastambu nge chigambo chimu kuhoyo mwani ya mwani ya kuyombe rata buke nga nzida kubuja simu. Kwa gamba nga unabuwa ulambo yogera nebanga ayomba ye? Bana yunga atabuka tenga marogo beyo ngira. Chota mani. Katika mbuze, ono kwa chichicho sinzira kwa gamba mbuo na akuloga. Njogora banari mkude mkugena guanga kwa agisibili kibuliru naku, buliru naku, era mtu garaba nga kiche kukizira, mara neje buza na gamba na ye chichimu na ye. Katika webuza wani, ntino na kugamba ntino ya akuloga. Mbuse
Mama, please, mukwano kakati bebyo na byona we biri ezo nsonga za mwe abana tebazimanyi kabere mwana wo talina kulumizibwa mu nsonga zino kabere mwana wo no talina kulumizibwa mu nsonga zino because bana bwana abo bana tukoze tutya okulaba gwe magezi kigo osobola muwa okulaba kati bya kati tuddamu buzadde because katya bwe kuba kubona abona amazima gali ntule mukama musasudde akabi omwaka mulamba ngobo gomanyo omuzadde bwabeera akabi omwaka mulamba kati tukoze tutyo okulaba nti naafuna omwana we kubaza nti nange nebuuza omwana yabukata mazima amatufu nze olaba nge mukulaba okwange kati awo njagala gwe mukusinziira okukwo gwe engeri gy'olabamu ensonga zino olowooza ki ekyaliwo oyo ne bbaawe nyo bawa wa oyo oyo nibanga nyo mwana gye yaraga nyo kikati bonga abasa bamanyi ekituufu omwana gye yaraga nyo mukyala oyo amanyi ekituufu omwana mayitire ge kati ngesisuka akulinga ti omwana yagenda bo ati nga kaali kuno ati yagendera nga nekola bijanako nga sibikira ati akulinga ti omwana nze wamagezi kuleekireeri Antoni, ono tasobola kumanya mwana gyali? Nakaba okumala omwaka mulamba nga akaba amaziga anoonya paka mawulire paka wa paka ku poliisi. Olowooza kisoboka okuba ngo namanya omwana gyali ate ngaasirise nakaba okutuuka kwekyo? Ate kati olaba wama we yasooka amagezi gona yagateeka kunze nga alowooza nze ndina kye nakulaye. Kuba yasookanga nampe ne bangamba simanyi kamera zakulaba ngozi wange ekola ki? Eki omwana. Kamera ngozandaba. Ngono yakugamba. Naye ngamba bana yinze simanyi nakumanya nange emirembe gintaddeko kanvubuuli. Engamba zoba kamera zandaba te nga nsimi omwana lwaki muba temunkwata ne munsiba nga te kamera zandaba. Mama please amagezi nagakuteekako nga mpulidde meseji eddoboozi eryava mu Jafari. Kuba Jafari munno. Eddoboozi lye yayogera n'entandika okuteeka amagezi gange ku ggwe. Okiwulira mama praise wange kakati kyembuuza gwe okusinziira bw'oyiddamu n'oyogera ne Jafari lwaki tokiyambako okutegeera ddala oba Jafari alina omwana nalowooza nti ayogera naye nkugambye banako makulu wenyini ge yankugitti nangamba nkumwana yabona sigangamu kwogera naye era n'omuntu gwe baakozesa ne bangamba muwe namba ya mukwano gwa Jafari asobole okwogera naye enamba nagimuwa nagimusindikira kuba gye nalindina nga ya Jafari sigirina kati simanyi we byakoma n'amala n'abivaako Jafari sigangamu kwogera naye simuwulirizangako sigangamu mulaba omwaka mulamba Please, wagamba omaze omwaka mulamba nga toli mu Kampala sikyo. Naye we nakola tracking z'essimu kubanga tracking ezo zirina ku poliisi. Na tracking enamba yo ne tracking n'enamba ya Jafari. We na tracking enamba yo yatulaganga mutundwe oba katundu bakayita batya biri awo ng'essimu yo ogikwata kugamba jangu enakomawo ne nkubuuza nti jenzo nkese nyinzi nakwegambira tongamba byakutulakinga naye saagala kulimba mama pulezi tongamba nga kutompitangako mutundwe nze sente zenyonoonye tosobola kumpita mutundwe kuba wagamba omaze omwaka mulamba nga toli mu Kampala katinze kambuze enamba ya mama Jafari oyo mama yono praise waliwo trackinga yaki Nabantu benali ntebereza Jafari nono bebantu benali ntebereza kati nga go tracking oba police ye tracking police ze namba ze nawayo nze nganze ze namba ze nawayo zebbi wali abasajja bankubirangako buli namba nage bankubirangako nze nagisevinga
kakata omusajja we yankubira ne mugamba twagenze okubuulira enjiri ne kaka obunini wenyini nakimugamba ekabaale ofuna bulungi omanyi njagala nyo amazima omukazi yaliko butaratarani njagala nyo amazima ekintu we namugamba twagenze okubuulira enjiri naye 2 weeks tujja kuba dukomyewo nga dukomyewo emutundu kuba gye nali nsabire wa pasta tomu kawempere kwale mugamba nga tuba dukomyewo nja kujja eyo naye bwe muba musobola okusindikira transport kuba giri mitwalo nga kuli musobola gisindika kuli sete nenjivaako nenjija nga lisembe bantaateko akazito baneetaaga bagamba kusi bawo yagamba sinayagenda kujja nenjala bikiriki nga ng'obimanyi iyo mugamba nze okulaga ti wandi w'amazima sindikira transport ngenzijje ofuna bulungi kati awo teyaddamu kunsindika wayitawo ebbanga tono na nenjija nenkomawo nemukubira essimu weyakuba waliwo omusajja eyankubira essimu ngaera mbuuza nga bwembeeriza nemugamba nze ndi kumpi bw'aba ayagala nzijja eyo nsobola okujja kati kati oba nga namugamba nemabiika polisi lidda eyangamba ndi ekikumanya ali naasala nemugamba naye lw'aba aneetaaga nsobola okujja wagenda yo kupo wagenda no musinkana ah musinkana nali njogera naye ku simu nanda mpake ye tebane kaga tebali na tebane kaza naye tubirike tubirare awone kikako kuva no mbora tetaganga mu kuyikubira oli omusajja wa polisi tewali yali aze mu kuyikubira noyo yagamba si nze sikwetaaga naye kyembadde njagala mwana nga nemugamba nze ndi kumpi saawa yonabbe muba muneetaaga mbatuukako lengamba n'oyo bba wenyini ne mugamba nakomyewo bwe muba muneetaaga ku polisi nga likyagenda mu maaso nze nzijja nenzijja gyali kambuzono kyekyo ekikyakulemeseza okusinkana ono omukyala mulabe nga munoonya omwana yeekweka gy'abeera ayogera gy'abeera n'ekirala nze sikugambangako kukuula okumanya mulina connection ne Jafari ebintu ebyo mukuluma nabigamba Jafari nti Jafari ngenda kukuulamu enjala ogenda kwogera omwana wange gy'ali kijja kitya ate gwe mama praise okubanga obimanyi nti nakukubira nakukubirako nga nakugamba okukuuzaamu enjala nabigamba Jafari soko mpeko ngama yonaba nyeke yini ya negambira nangamba ngenda kutunda n'empale y'omunda naye nja bakola buli kintu kyona nze njogera amazima era nkubuulira amazima nga nyini eridde mu maaso ga mukama sikyabwesa mukama katonda buli kimu kikubuukute obulubuyi bubaawo naye n'otuuka ekiseera n'owumula n'ogenda n'ebigenda nayo yeyini yanesi nagamba ngenda kukozesa buli siteeti yonna gye naleeta buli siteeti yonna gye ndina nja bakola kinjagala ne mugamba kola kyoyagala kyona kyona okitegeera nze sikulinaako bizibu era oyatuuka n'okungamba ng'omwana wo ndeesa eddagala ebyo bye nkugamba tiyekenyini yanigambira kimurogo yagamba ndeesa eddagala ndina kyenkoze omwana wo ndaba bitandika obukwata ne bindaga kibu watwala omwana wange kati banaye obukyazaako mbona ina eddagala lyakoze mbwe litandise okukwata omwana wo yabingambe nane message njirina kati lwaki nga sigamba ka mukazi oyo mwebe ata wenatuuka nemugamba abasa olunyini gogendamu oyagala kunti toyagala kunti kabube balabika lwelatwala n'omwana wo nekyo namugamba nemugamba mulaosindi naye mukazi gwoli n'ebigambo mukazi gwoli n'ebigambo bigambo bingi naye oli mulokole oli mulokole Yesu gw'oweereza akusaasire kyenkugamba kyokola kakati message ojja zimpeerezaako ko ziri message oba just mu audio ng'ayogera mu audio oba message bu message nasindikiranga message nawandiikako nzirikira nesikawa nabinsindikira ekiro nala ngirina ekyankubirwangako message ngiina kubeera nti namumanya namanya ti oyo alina kyanoonyako kantubiirire nzeki ate kyensinza okutege mbu mwali mwemanyi nkugambye mukamagata nkugambye nga nekyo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 k
Kuba mba sikumanyi vikukwata. Kuna kulaboru na kulwari. Rumonze sibe langa kwa mkwano go.
amazima geta gisasibi angako mukwano gwo ochimbono tajanga ko wadde uwonga ochali mu makago sijanga ko ko mu makage ngorira ngorira ko oyo nembo yeze yayambara ngange na zimu kuzanga yajanga wange na rondo kuto nga bawa mureta na bugura ona katama gwe gwo mulundi gwe na gwe mulundi ogwo gumugoka ngukwangere kidala mukwanga gwere Mama wa yenyini wadera wali bange jibanga jao ungu nini kukari tuvera Mama wono Uwoyu yenyini Uwa, mwanga ugo walio vera wa sawezo Eno kabara gara yenye kukari tuvera Gwera ita mama we Nazara Abantu benyini Kwa wangami Nazara ya lia vere yu Mama wango Mama wangwa nyini nyini omukuri ya lia vera kabara gara Avera muka mchukuba mutwe Ye yali abere eri nabona kwari tubera nabo bakanga ikinya cyane ikugambye yari amanyinyo yo kubajanga mbandanze na kwetorora dori mu stiru nda ikinya ngo sambo ri mu stiru katinda cyembuza mbuza ari akengeri jo ryo murokole nayo njagala ombulira amazima ikubuli amazima yago ni ono mucyara ngatanna gendo omani Mwali mutudde koko ne mwogera obanga ngabamanyi ngabantu ne ogera ogambo otya ngababa mwabe mikwano because bo baba mwe bo bali bemanyi Ngande yajanga mu nyumba yange we yinga ntunde ngo yajje wange nga mukuze ngo yele mukuze ngo yena furuma na agenda ne ba mwe baba wange yaba we Kati nzamuza jafa mwa mufumirize jiniri ogulokole Kati Jafari Bawonu, yali bawonu. Ye waliyo mumanyide banga ki? Kati wanare mumanyide banga jari tu. Na sango omwana owange. Nga ne Jafari nga bonna bonna batuuka nga bakyakula. Nga bakula wamu nga babeera wamu mu garaja. We namukigerera. Ze namumanyira ate nga tetukwatagane nga bonna bajja nabo waka we twali tubeera. Kati gwato tuuko otyo kwa okwatagana ne Jafari nga bagona amazo kwagala bawo no wangambi yakuba kesi ya Jafari gwe nojikwata kumacha nangamba lwaki temutwe sonyiwa go kumacho ku mwatu kamtya to kwagalana ne bawo no ati katola ba yarakanikira garaje yarakanikira ye Jafari yange bwe nari okorera kayunga wukani ati bwe twari turi nama ka twari tubera kumachoko chaja chitenga gwori nesimu ya Jafari jukira kugara jiboba akira anga kumurimu utkwari tubeera ora wangangu okora nge inyumba nga uokore la nge uovira nga vipori jitira nga Jafari ninayo mikora kiba avira nabo nga ujuma vila koze sabari tereke wange nilindi vila vila koze sabari tereke wa ewa kutkwari gani kwanu nyo nyo nga vichivira nge sasi gaza vizitumbo na mama simu Jafari nga janari sima ejuma vyako zisa mbara jirivera wa ande jeke vichibili chimu nga jukira nkira kumurimundi nangwe duka nga mazi laganyo wa ande shuta na mugura wa ande vichibili kwa mara nipijika nipunza makastama riba agara ni nina yonyo na ila ranga awasi nga Jafari nga awasa na ande nesu mbi waka nitu siya zwa mkwano baki ya yeji sira we tatu kante yerba ukana nangwa nangwa ande warana mwene rasi Kakati mama gundi tukoze tutyo okufuna omwana gwe magezi ki nze kati ngenza ayagala omwana magezi ki gosobola okumpa gw'okusinziira bw'obadde mu bintu bino bw'obimanyi bw'obadde ne bantu bano olowooza bwe mba njagala omwana ntandikira wa wennyini awatuufu omwana ono w'ayinza okubeera ng'ali olowooza n'ekirala olowooza omwana ono akyali mulamu oba
Ngamba gwe okusinzira ato yinza okumpaka magezi n'ogamba osobola otandikira anonza okusinzira bwenda bebintu bino. Omwana ono asobola okubanga ali wano. Mbuyabulira waka, bamujja waka. Okay, gwo ine bigamba byoyagala okugamba ne bisembayo. Because bwe mubeera wali kati muba mwogera nga mwevuma. Kati kuluno temwevuma, njagala oyogere ebigambo byo nga tobyevuma nga n'oli akubuulira ebigambo ebimuli ku mutima. Mm-hmm. Gwe bigambo ki byoyagala omugambya? Bintu ki byakola? Kubanga ebya kugomba n'ateebereza n'akola atitaye ekintu ky'okuteebereza kiba kibi kankubuulire olaba situba tetumanya amazima naye ate Katonda aba amanyi amazima gasinga andi kati naye ali mu bulumi omwomwana omwamanyi kati buli lunaku akeera n'akaaba n'azuukuka n'akaaba n'asibya n'akaaba mwaka mulamba talya kati njagala te n'omutima mutereevu mu butuufu amanyi tisirina kyenvu nanje ebyo byona nabivaako byona byona byali byabijja tukwayitamu byona tubyesomeye abiveeko ebyokubeerawo ng'ateebereza kirizaniomwana sibalasitwala mwana we. Kati osobola okwatagana naye n'omuyambako okunoonya Jafari ne mulaba nti no mugenda oba mukyalo bawuwane engeri gye wali mukwano gwa Jafari ne bakukozesa okulaba nti no tufuna Jafari tugendere ddala mukyalo ewaabwe okulaba oba waliyo omwana. Okumuyambako ku ekyo kakati nze yo namba yange enamba yo gyenkukubiddeko namba yange njagala ogisaving inikesi bw'oba ofunyeeko amawulire gonna agakwata ku mwana at least obeerenga naawe mwenyini mbadde kyensaba kati yamba nze obuninako kuba wabundaga nti obujjo okyabulina nga mubuliddwa wandaga nti obujjo obulina obw'amaanyi nti ate n'amaka ago geetaaga wadde wafumbirwa obulina ani era mwana wa hali katunda nibira tekyali nawo era tuli bulungi nokuba nti njagala emirembe gyegyolaba ate wa mukulu malunzi nfukamira nenkaabira mukama neŋŋamba mukama alina ensonga lwaki owange yeyabula kuba singa omwana waabo ye yali yabula singa ndiruzira bansiba olaba ateekawo embeera eyo ng'oli abuza onaakubira omwami mbu naloose omukazi awa omwana wange obutwa ali ku muta alina bye yamuwadde mu kikopo n'omusajja n'adda ku mulimu n'ankubira maama puule oba olina omwana kyewamuwadde ŋŋamba okiwulira singa owamwe yeyabula singa mwansasula kulya luzira naye neebaza mukama kati bwe kati kuba gwe oba omulina naye ate nze omusesemya nga si nze nali mulina okitegeera maama peshe ng'omwana wo owulira ng'oyagala gwe oyagala okubeera naye ono owulira nga okiwuliramu obuzibu ng'ono yamuyina sikiyinaamu obuzibu kuba naye maama tokiyinaamu buzibu tokiyinaamu buzibu kuba nti n'ono yayina mwana we njagala
Mwalaba eh? Mm. Ngeche nariyo nda nda ajagari mbili zari na omwana nda kene yu na yu ya zari yu nda kena angini yu jina zara nda nda ajagari just disigari nda tuko nekisi nga kubwaba anabo kubwaba anabo wa mukama sirasi Ura nchenga kina mzumbe nda ajagari kutari omwana sivoro binda ni mchari nda gaba kumye koti nga njagari ni connection nziteke kuyo arenga mkubi na ngande kubo omwana liwa no alimutili na wedi kina mzumbe mkusingo omusajia kakubuza walo cha ya gala ukubuza na pale singa connection wali wa ya gala jitekao singa wajitekao mwana ulwe vamo naba mikono jangi na ye olaganti omusajja we yali n'obuvunani zibwa ku mwana unamba yango ojimanyi ochiwulira kubabuli omukubira era jana ngamba n'magundi yankubide yagala kogera na mwana na yenze nze siba waka ochimanyi omusajja aba akola buzibu kibwa ofuna okukuba ku simu yange nkuwa omwana wo atika torwali romo na ngukubi na kisimu no gana ochikwata awone mpwese ni wakubira atina gana kakati mama mukambwe nyo totigiri kikakankubulire oba mukambwe nyo siwe batowe bakola. Okay, gwa ina bigambo bya yagalo gamba mama peshe. Mama po ari baba mukambwe nyo batolira na otandikira no mukuru ya gwa mukuru esi mutaji kwa tate gusinzira message za ba stili kira na zo zimara mama. Kakira ita. Nyo wakubira ba wa kuwa omwana wote wa tewayogera naye ku simu yange kuba yali tayina airtime. Ne mugamba mukwa simu yange eri ku airtime olikola chi. Muwo gwa galino mama please cho ino manya. Bawo tayagaira dalo yogere na mwana. Nikuwa nzea mwana kusimu ya nkulike ya time. Kwa ati simu mwo mwana yogere ne mama we. Era ne mu holideno na demu gambi. Omwana to mwa ukanya kunyina. Oba holida kusabi omwana kupasama nyabe mwa yogere wabla ya ngami mbo ya gala mwana holide. Era ya bada gani. Ne mwana mwana oba holide mumuwe. Agenda umule. Gwa manyini gwa teka wo ulukoro renyini. Kupa wangamba kombu sida mmoleza bawo akolechi. Amoreze era singa nali mukazi mubi oli akera kufubutuka mu nyumba tamanya bibawaka ochiulia nawe yo zoroza nayo gezantia nina kesumaniko nozomela nozo yogera ocho ngoncho nozomela nani kungu buli chimunchi mani siri na ati oyina nebyogala ma please nzo okujja maka go sasa nga muwadde olugoyeru. Teri mukazi ayinza yingira maka ga muntu nga mulimu engoye za mukazi munne. Okiwo nze nagenda okujja mu nyumba yo sasa nga muwadde olugoyi. Nero kya swala ko kugenda kujja ku. Nge baba agala nzije shobora okujja kulera nga nani. Mama please. Mama please gwe to mujja koze kati obulira nze kitufu ya sanga mu engoye zo. Engoye yawe ziri bizo mukaja mukaja mukubira muteke ku steam eno kogere naye. Jona we ziri sijanga yo wadorugoye no rwusijanga yo wadikintu ne kimu ne sari ko kuri kimu kina tena jamu ebwo buza bane yibaze engo yezo zichali nono oyo ba yagara kunyiza kunyiza nje kugande ne bintu na gura bitya buti kimu na gura kitya tena tena yo wadikintu oba wagule ebintu nga bipya ni ama praise leka kutuleka leka kuleka kuwanvu ya nsonga. Kuba omusirikale we yakukubira wamugamba nti nze amakago nagayingira force nti n'omwana wo ne mukujjako force nze nali nzizeeko eyewuwo nga nkimye mwana wo kati kankubuzi lwaki toyogera amazima njogera amazima kuba nze sikyalina eno nga sikyalina kyeneetaaga ndi ku mazima ndi ku mazima kweza mama mama gundi zichaliyo nze sizirabanga ko munju ni wetuvuga emotoka ne tugenda yo nsobola kutwale waka wembera ate kati sawa zilero mwako mugambe nga tolaba ziwasubira kufuga ya noyota naye atebira yale kyengato ebintu byona ngo yabyo kandi babingamba oba wali okati nenze ndaba oba wali abantu ataba ababatabula ngebigambo babijeno na babitemse engeri je mwali ntino muli ba mikwanga ataba ntaba bamanyi kati abantu bakozesa ebigambo batamba obita nkalanya wakati wa mwe bona batankubuli engoye zona na zile kayo kesi zona ero musabe natu kana kunga mbabari kwa tani babi wani kamu stili wacha bali igana maga mbangoye kezari hili tukibijari uri kishwa ya rati mani kora kimani. Mama please. Okay, kakati gwe kiki kyosobola gamba mama please shikwatagana ku mwana wo. Nze kyensaba mama please. Because nze ngo omuntu ngenda kunonya omwana ono.
paka wenkoma. Na enze njagala bichibi ugamba mama praise. Mama praise nze bie mugamba. Muzadde nganze. Era omwana wo nzamulabirira. Si bawo nga we wagamba nti bawo yalabirira omwana wo. Naye woba omanya amayitire g'omwana wange munnumiza nkaabye nkoze buli kimu nsaasira mu nziriza omwana wange. Nze mmanyi omanyi igwe ne Jafari mu abantu babiri. Mumanyi wo omwana wange wali. Mama gundi, mama praise. Wange. Singa olunaku lukera ku makya. Omwana ono n'azuuka. Naye nekizuuka nti nno oyina kye wali omanyi kukubula kw'omwana ono. Kiki oligamba omukyalo ono? Bankweke baagala bwe kuba kunteeka karaba kye baba bakola. Okay. Ogwe nyabo, singa olunaku lukera ku makya. Nange kye mbadde mubuuza nti singa lukera ku makya ne tuzuula omwana ono. Naye nekizuuka ne tukola okunoonyereza nga mama praise talina kyamanyi. Kiki olikola? Kyandikola ansonyiwanga kuba ndi muzadde ebyo bibaawo eby'okuteebereza mu muntu. Okay. Kati fenna fenna ekitegeeza kati kye tulina okubeerako ssaawa zino fenna tuli kuteebereza obusungu. So mama praise kyengenda okusaba. Ebigambo bino byonna ebiri wakati wo n'ono mukazi biyina okubeerawo because ekyo mu kimanyi biyina okubeerawo. Naye tuyambagane ekikwatagana ku mwana nze kye ntunuulidde. Ebigambo bino simanyi biki because kati olaga nno omusajja wamwesonyiwa you moved on wa moving on. Nze namwesonyiwa kuba ekitonde kinkitunalinsigaza ku nyumba era nyumba nagizimbira mwana era kye mbagamba bulijjo. Kati kambuuze. Emenyumba ono gyalimu. Okyagyagala ng'enju ya mwana wo. Enyumba ye ya mwana nze nabagamba n'omusajja nemugamba mewa amafuna gokukola enyumba ya mwana oba ali kulanye ejo nagivako nenjirekera omwana wange. Kyembuuza. Nanga ye. Ate ebbanga omwana akyali muto. Omwana akyali muto. Kati singa omwana akera ku makya n'adda mu mikono gyo. Emenyumba oba ogyagala. Kuba kati olaba Singa omwana akera ku makya n'adda mu mikono gyo. Emenyumba oba ogyagala engeri gy'eri ey'omwana. Enyumba era eba ya mwana teba yaabe balina okuzimba yaabe. Mbuuzizza oba ogyagala. Mba njagala kubanga nnemekera mwana wange. Okay. Gwe kiki ekiraga mbu gwe wazimba ennyumba eyo? Nze nanoonya ssente. Kiki wanoonya ssente wa? Ate era najjanga n'engizimba nze najjanga n'engizimba era nagizimba nga ng'omwama nfuna sigenda kumalako naye sigenda mmalako nayo. Nabagizimba nze nabanoonya nze najja nabo. Mbuuza. Gwe wateekamu ssente gwe wateekamu matiryo gwe wagulanga buli kimu? Nze nagulanga buli kimu kuba ssente naziganga mu bbaaka n'enzimba. Okay, ate poloti yali yaani? Kati twagigula babiri n'omwami era nenjaganiriku amanya gange gabiri. Okay. Kati kambu nyabo. Gwe oli wadde kati oli gundi oli mwetegefu okuva ku munju yona. Nze mukulu w'omalo nze mama praise kino era nkikugamba nze nnyumba yo siina kye njeetaaza ate nze we mba ndabye bubi kuba n'endagaano Moze yagimpa ndabako ahimbisibwe Mozesi ye yagula oba yagula kwani sabako mannya ga babiri. N'ekirala nze mama praise nze nagenda omaani ne mbonaabona nine ewange we nsobola okubeera era obuzibu bwonna nga buzze nti okaayanira nnyumba yo nsobola okuvaamu n'enzira wali ewakiso w'eri eyimiridde. Kati singa mama praise akera ku makya n'agamba ayagala bbaawe osobola omuleka? Nze sirina buzibu. Ono muzibu? Kuba byenda bye bingi ate byagamba omuvuma nze nakitadda wadde wendi. Osobola omulekera musajja? Nsobola omumulekera mukuluma. Mama praise? Singa ono akera ku makya n'agamba akulekedde omusajja? Ate kati olabe by'omusajja nze nafuna dde omusajja omulala nze ndina omusajja owange. Eky'omusajja sirina we tukonekitingira naye. Omusajja omulina naye okyali eno. Okyali eno oyagala kufuga maka abiri. Lwaki ogamba mbu oyagala kufuga maka abiri? Lwaki osinziira ku? Okuva mwana we yabula ng'awa oda eri omusajja. Suwulira. Nga yamukubira nga naloose omukyala. Kugamba banteekako embeera enzito.
ne era namukubira ne mbuza ne mama praise aga tegerera makabiri lwachi togumira na joli nze mama praise nyumba yo sina chenja agaza sirina nandi ko mushaga tatagara na kongera nandi yebura bakukubira kuganda ko chenjogera na nge namuva ko kati kati mbuza gwalwacho gambo no mchala ntino lwachi walwachi licho ayogedde no gamba ntino tata omwana tayagala na mwana ona yone mwana we lwachi ogamba bwoti Lwacho gamba no tata omwana mpuza gwe nze wagambye no walwacho ayogedde no gamba tata wa praise tayagala ona yogere ne praise Mwenye ni mulaba nga ayogera nti nzo mwana ange tadda yeyo kubaba ayogera no mwana juzi kusimu yange nga ayagala genda wa mama we kubolo ya mugamba jangu ogumulire eno okiwulira kati omwana ya mugamba daddy mama mami angambye tungende mpumulire eri kati we namubuza ne mugamba era ninawo nabana basitanga ne ngamba ah abana bano dero njagala bagende bano bagende ejinje wabwe no nagende ke wa mama wawo mule ya ngamba omwana eta omwana we takulira wa musajja wa musanjiwe okibulira ani omusajja bo musajjawo eh yagamba mwana we takulira wani takulira wa musanjiwe musanjiwe yalwa ono je yafumbirwa akati golo achi bo banga bwachi tabwachiri lwacho ono nisha yali akulira mu yali akuzanisha ani anti nze kati mukuru mwalu ati dali ngamba yebwa abalaba nga chibi omwana okulira wa musanjiwe nga yechimuluma lwaki ye ala yali alabanga yo kukuza nisha kiyete kiruma tata wa nisha naonange simayi bino mara na mti magwe kati yo obontegera kati nawe ndozo olaba nti olaba ono naye gwoyina kati akugamba omwana we tasobola genda wa musanjiwe kakati gwolowoza tata wa nisha oba abalaba awulira batyanga onisha yali wa musanjiwe kubanze nisha namwekulizanga nze era nono kandi nofumbirwa nabera no musajja nane tubera naye na okitegeza ono nabera nga omwana akulira wa musanji ngono nga gwoyina kati bwatayagala mwana akulira wa musanji beba manye byawe mukuru marunze byo mwana abatebinkwatako okay kati mama ni mama oyina kyoyagala mugamba nga sina mujja kusimu nza sirina Nyamugambe bye. Bakati ontaina kyagenda mugamba, kansubira te mugenda kuddamu kuyomba. Nana nze simu kubira na simu sina na kyemanda za banja gara bemirinde. Ani akukubira mama please. Nali nkukubidde ke simu. Kubanze nga kwaga. Era bya nkuba nga njaga omwana na tanko atangera mbiva ko kugambye mwaka mulamba. Tokubanga ko simu yange, tokubanga. Kati omwana wakoma dio kwogera naye. Itegeza mu mwaka guno bakuwadde noyogerako na emirundi ejuwera ebiri mu mwaka mulaba akogera na emirundi ebiri anti akubira musajja abeeri kumulira ma prezi swaga yesu gwosinza dilo wali okubye ku simu yange eno neŋŋaana kukwata swaza yesu gwosinza mukazi gwe muswaze Dibo wali okubye ku simu yange eno neŋŋaana okukwata ngo nsaba mwana neŋŋaana nze ate omutima gwange gwe nina tegutuuka ku gugwo nze nkubuulira ndowooza owulira okay kakati ebyo tubiveeko ate mama pulezi kugambe kino kuba oyogera eyo n'ogamba mbu nze natuma Moze n'akuggyako omwana wo nze Lukiya siri mugumba ate Yesu neko okukuliza omwana wo bakazi batono ababeera n'abaana b'abajja baabwe nze situmangako Moze mwana wo nze siri mugumba nsobola olabirira abange kuba nali mbalina okiwulira Nebyo byodde ono ayogera mbu nze natuma omusajja n'akuggyako omwana nze situmangako bbaawo kukimako mwana wo era nebye mwayogera naye otuuka omuwa omwana saabimanya. Okay. Mama praise. Nange. Tujja tandikira omukwanjako nja kunoonya. Nange kunoonya omwana wo nonze olutalo lw'abakazi n'abakazi saagala duyingira mu njagala mwana. Kale bana. Ate ngenda fuba okulaba ng'omwana wono mufuna. Oba aliwa. Kale bana. Kale nyabo bera bulungi. Kale bana. Kale.
Program zula mazima na kuchana fanzo na mazima express wetu te wetu tandisi wetu wade mama gundi mumulide mchala mumulide ebi gambo bingi ebi abajana abajja sagala bigenda munyo ebyo bibeerawo bona bayina obukukulu ku mitima gyabwe abula nze njagala ki njagala mwana okay so oyina kyakyo yagala okwogera nga namaliriza mukolo muhasina kyensobola kwogera naye badde nsaba batuyambe kutuzuula amazima g'omwana okyanga omwana abula mbeera ki gy'oyitamu mpita mu bizibu bingi obala ngambye omukyalo oba alina kyamanya mbonereza ekimala bizibu nga ki nkaaba mbeerawo kale nga oba ojjudde emmere nabeerawo n'ogamba omwana wange bamugayira mu kiyumba bano bakibba baana omwana wange yafa alidde emmere oba bamusiibiza njala ebintu ebyo mpulira ddala obulumi bw'amaanyi mwaka mulamba okutebereza kati omwana wange ali kukiwuliza mwana wange kati sawa zino oba mulamu embeera gyempitamu oyinako ko kyewali omunansonyi okibuuza eno oyinako ko ekintu kyewali ofugyeko n'ogamba oba kino kiyinza okuba nga kyebikira nga omwana wange si mulamu okujyako omwana olunaku lwe yabula oluvannyuma nafunamu embeera etali ya bulijjo nafunamu kale oba kye bayita ki ekizibu kale nga kinaakutuukako nafunamu embiraawo embeeraawo nga sitegeera naye okuva olwo sifunangako kintu kyonna kujjako nafuna kirooto okuba maama w'omusajja yafa n'endoota nga ngamba tuddamu kaaba ly emmere omwana jafa lyamulina maama wa jafa ali mwennyini yeyanzijira kuba mufu kati nze kyambuuza ono sista wa Jafa yali gye mwajja essimu tokimukyayogera nane twebulookinga embeera yaliwo twebulookinga ono bye tufumbirwa abasajja kubanga nali ku poliisi nga bampise n'ettula waliwo omwana gwe baali bafunye naye nga nkyalina byemaliza ku poliisi kati n'enkubiro ba wange ne mugamba genda ku poliisi mugende n'ebbayaani mugende mulabe omwana gwe bali gomba nagenda okuddamu oba nali nkola ki mu ssimu y'omusajja oba nali nkolaki nga ndaba bayaani aweereza meseji baddamu kunlagala mulamu wange n'oyo n'ono omusajja n'ono omusajja gw'olina baddamu kweyagala ate ne mulamu woli bayaani bayaani si ye sista wa bbaawo senga w'ono ate naye ngayagalana ne bbaawo bwona ne nkubira bayaani ne mugamba bayaani biki byendaba mu ssimu ya Moozi yangamba ekintu kimubuuza bbaawo n'aggyako essimu agamba eyo embeera gyempitamu kakati gwe naawe kati njagala kubuuza ng'omukyala kati gw'olaba ng'ono omusajja kituufu mutuufu nkuluma nanti ensonga lwaki ombuuziza naye nkugamba nti nsobola omulekera bbaawe waaba amwetaaga lwansoba kati olaba naye adde ate naye akozeemu k'ensobi okutabula n'abantu omwana we yabulira mukazi woyo waamukubira essimu waakuddako n'akugamba ebigambo kati ate nakyo kibi byaba ayogedde ne mukazi w'oli ate talina bikujja bikugamba omusajja yenna ategeera mu bwongo by'oba oyogedde eri ate lwaki obizza owoono ng'omusajja ne bw'oba ng'olaba ekiwaliwo ekigambo ekijjo batabula wakiri osirika wakiri osirika bwebuzibu bw'alina ye bikozi kati ate okugamba mbu yadda ku mulamu wo n'amukwana kati gw'omanyi otya mbu era tebakyekwana bikozi kati naye ayinza okuba bw'oba nga kituufu omwana ali eri owaba Moozi naye ayinza okujja eno information n'agamba balamu bo eri because baba baagala n'amugamba munnange kati mukyala wange ali ku kino kati azzaako kino bw'oba ng'ayagalana ne mulamu kisoboka kati ye yafuba nnyo okulaba nti n'anoonya ku mwana ono engeri gye yali nno yabulira mu mikono gye yali mu wakaawe okufaayo yafaayo kubanga yasinga ne bananyine mwana ku sente ze yakozesa kuba bananyine mwana wadde n'ekikumi naye ate nze omwana we yabulira yali yanteresa miliyoni z'ebbiri ezo nze mwennyini ze natoolangako tugende wano tugende wali ne tuzisaasaanya bwezito paka we zaggwawo ewaba omuwala ewaba gundi ono
Mchalo. Bayani. Gundi ono. Bao, Jafari. Baba mukwata lwaki tete mufafa enyo kumanya wabe wabwe mchalo chiji chipichi kwa kama police mu investigating ane mujja ku information ye bwagamba mbu nze nali wano nali mchalo okumanya kitufu wali mchalo chidi chi ebintu bwe bito police ku investigating abwetu chimichali cheta gista sent atakati nga no msajja yali yampa msajja ch ono wali na mwana kale eliyo mwana ya mala na bivako kati nene bilira wonze nganze ntuke kisera nga sente zimpeddeko waba Jafari nagenda natumayo tatango muto nagenda nasula ena kubiri kuchalao nitufuna ne chairmani kale lewa kubensa bijja kola yakwatagana ate ne bachi amani chairmani wawe busiwo namugamba tunaba tulabye omwana tujabategeza na yeno omwana tabeeranga yoko wenali manye waba Jafari kumukoja. Okay, banange tugezaako okulaba omukyalo ono tulaba omwana ono mu byonna byonna omwana ye yalwawoko naye omwana yono. Sorry. Ebyo omwana yoyo omwana yono omwana yono so tugezaako okulaba nga tumufuna yona amanya yeyo nisha nze kyemanyi nisha gyali. I have a feeling nisha gyali ba nishaba kweka mukweke jali nze ndabanga ebintu bino mu bufumbo buno bwayingira mu wali wakavuyo kanji nengeri je wavuwo musajja ate ndoza no musajja ono kya muluma nyo kulabanga wayagala mukwano gwe wandi agaddo manyi teriyo kirumango mu kwagaddo mukwano mutu gomanyi ntwandi agaddo wakiryo omulala neno tayagala mukwano gwe kati ekyo nakyo kiyinza okubanga nsonga kati n'obeera ng'olumiza side bbiri omukazi omusajja ebintu bwe bityo kati ndowooza nebaagala bakulumyemu naye kyonakyona kye kiri ndowooza tujja mufunanisha katutandike others oyina ebigambo ebirala byoyagala okwogera bisembayo nze mbadde nsaba Jafari oyo basooke badde mbamukwate ekituufu Jafari akimanyi uwo mwana gyali mbadde nsaba abatuuliriza oba balaba pulogulaamu eno poliisi egenda biyingiramu bantaase bansaasira obulumi bwetambu amaanyi naye atisita omwana woziika Kulisawa baweka ngoba ulile dobo ziri obo mwulira Mweza nazitereza sista wange na kisobola nazitumulako Kulu nyewa mbita mbwa amani nyo Mbade nsababa uninzaba Mbanyende Mbakase Wala wana angesimani Mtofu mkulu umaru natuke etsera sigenda limba nafuna okujja ku mwana w'omusajja kuba miryo yankola byali bingi nafuna okujja ne ngamba oba nange mbule wono owuwe ntambule ngende nange bannoonye ne ngamba bajja kunsibira bwerere ajja kusibira bwerere ate nga nawe tomufunye ekyo bandi ngeri gw'oli muzadde tofunanga mutema gwona kugamba okusona omwana tekisoboka tetojja kufuna uwo kati ono just naira mukulumbalo oyo musajja nge nafumbiwa ne mukyala wadde mukyala we yanoba naye singa yali yafuna omukyala nga wa mutima mubi omwana oyo simanyi kuba yakazi toke banteekako kaali kaamaanyi omwami abeera kukubira mama pulayizi ankubidde ate ng'ayogera mama pulayizi ankubidde mbe omwana wamunyweseza eddagala mu kikopo wayenza eddagala mu kikopo naye maama pule nemanya nti omwana wange wamuwa namubuuza ne mugamuze omwana waali wano nfumba emmere n'alya naye owange simanyi gyali simanyi oba alidde kugamba nabeera muyembeera ne ngamba mbutufu ekirozo kyanzijira ne ngamba kambule n'omwana wa Mwoze
nene ntula senga omutima nambulirira nenchita ngamba mukama oba watu weyasalawo nja kuguma mpola mpola naye tosobola. Okay, katutegenda tandikira omukyalo ono bisigadde ngenda kwogera naye outside the camera ayebe byemulide kebisigadde byetugenda okwogera naye tugenda kwogera naye nga kamera teriko otherwise mbaagala nnyo mbaagalira ddala mbaddewo maruka kande and bwoge guide the guy that your mama about yona yona gye twatandikidde eri part 1 yomwala part 1 ne part 2 weno wetukomekereza part 2 mbaagala nnyo mbaagalira ddala wetukomekerereza part 2 so byona byona mwe mwawulira mu part 1 bye mwawulira mwe mwawulira mu part 2 byona byona kiri nti nno twagala mwana twagala mwana twagala mwana otherwise otherwise mbaagala nnyo mbaagalira ddala mchalo uno sina bingi nnyo byengenda mubuuza because namubuuza dde okuveri mu part 1 part 2 nayokomekereza mubuuziza obudde bubadde bwabadde bwavu so sina kirala kyengenda mubuuza ate ekisukka kaawo mwebale kuba bagumiikiriza mwebale kuba bagumiikiriza but I love you so much for God and my country bye bye munaku ate tujja kwatagana ate olunaku olwokwosa encha but for now part 2 bwetyo bwegenze bye bye until next time.